senga umulamwa gwa fe ogolu nakolwali tumenda kwebuza senga lwachi abantu sija kwa ulamu ngambe mchari wa musajja na yenja kutwalira wamu bami bachara betani denyo ebiragala lagala ngabye kusa ku nsonga zo mu kisenge bino bya amani bino bya kweza bujja ekyo kunywa bwe kijjawa omuntu nayogera nti gw'omwami atakola kino oba gw'omukyala atakola kino kitunda era bwogera n'otunuulira ebyokunywa ebiri mu ggwanga ebisinze okukwatiikirira ebisinga obungi byonna birimu ako kasenda bagenyi k'omu kitanda embeera eri etya kiva ku ki ye lwaki byetaniddwa amaanyi ag'okutonde gaabula edda bajjajjaffe ebintu ebyo baabikozesanga bwe twagala okutandikira nyinza okiyita ebiragalalagala ng'abamu bwe bakiyita nyinza okugiyita emmere ezimba omubiri obusimu omubiri obusimu oteekamu obusimu nkutegeka kale olw'okubanga nti nino ebitutwala ebirowoozo bingi ebitumalamu amaanyi bingi stress sente zibula ebitusika ebituzza eno neeri bingi tugenda okumaliriza nga twetanidde ebintu ebyo abamu kyebandiise ebyokunywa oba ebyokulya ebigugumula oba ebisumula oba ebisuukusa obusimu oba ebiragala waliwo ebituuka nebizibikira obusimu obusimu buzibikira singa oba okozesa enkola za kizaalaggumba sijja kuziyita nkola za kizaalaggumba kubanga ebyo tutuulira biwulire tulinaako kukakafu nti nno zirina engeri gye ziyinza okuttamu naye omubiri gutuuka ne gukoowa abalala baga mbona okweyerusa kuno byonna katubitwali nti ebintu byokozesa biyinza okuba nga bimuyambako okwongera amaanyi mu kirungi ky'oyagala oba okutta ekyo ekyandibaddewo mu mbeera yonna kati ebimu si biragalalagala ate ebimu biragalalagala ebimu mmere oba byakunywa nga birungi nga birungi era nga senga wandibadde ogamba omuntu yenna nti yandibadde afunayo akadde n'afunako ku bintu bwebityo mu ngeri y'okweza obujja oba asigale kwalaali nga bwe bamutonda wagenze n'obuuza nti bajjajjaffe tebakozesanga bintu ebyo ekyembuuza ekyo baabikozesanga naye ekyembuuzibwa kiri nti baakozesanga ki kati tulya buli kimu buli ekigambibwa ekyo buli ekigambibwa tujja kwebunzika tutambudde nga nkondo z'amasanyalaze anti katubalinde katubalinde bannaffe gwawe bakugamba nti kino kikola kiti ogera ojja kuyita omuntu mu kikuubo ng'ali bwati anti kati lwaki tujja kutuuka eyo oba obutatuukayo kyolina okusooka okutegeera ng'okozesa ekintu kyonna kibakulagiridde nkino kijja kukuyambako olina okutegeera oba okuteeka ekintu mu bwongo bwo ne mutima gwo nti buli kintu bwakikozesa nga oyitiriza kyandivaamu obuzibu kubanga buli ekiyitirira ate kyonoona kati buli kyokozesa gezaako okukikozesa ng'okikozesa mu ki mu ngeri ennungi ekuyamba toyitiriza era wano ebimu ebyandibadde bituyamba bitubeerera ebirungi mubifuukira emiragalalagala ojja kwesanga nti oli bajjajjaffe baakozesanga ebintu nga kaawa kaawa mulondo kaawa mulondo mwanyi baabangako n'obukolakola bwe bagayayanganga naye nga bubayamba mu ngeri emu okusumulula emisuwa emisuwa n'okusitula obusimu kakati ffe ab'omulembe guno kati abakyala bo abedda betaniranga nnyo okulya emmere n'okufuna ebi juice bongo n'ebirala n'obusera byonna byabangayo obusera abaami baalyanga ku kinyoobwa ekibisi entungo naye ab'ensangi zino ekinyeebwa tosobola kimegeta omegetako kimunoga nti nze mmeme nsiikuuse bijja kunkunyako bijja kunkwata mumanyo kwata kuli nnyo n'okumeketa ku mwogo mbisi kajjukiddeako era nze abaana ab'obulenzi abaminaana bwe mba mpaata omwogo okuvanya okulaba nga mbasuulira nfisaawo eminwe gyange nga giijo manya nti bali bameka nti mukaaga neŋamba bali mukaaga yomujja muwako ekitundutundu ate sikulwa nga yidde tetumala kati awo senga we neebuliza ebintu bino bwe tuba twongedde ennyo kuba kati ebitundu kumpi kyenda
kabe mukazi kabe musajja wakiri akakutuma na kumulesi abamu bakukufusa nubukufusa ngagamba naye nga akatuti akati ako akamwongera mwapeta iki kate ebintu bino bituswaza but mind waliona abati ogenda kukodoko kugula akapira sisi nkoze sage mu bikosamu oba kisinzira omuntu ensoni gwazirina omanyiti ensoni zitusubiza bingi nyo tulaba na abakyalo boli awo betwali etaji olwensoni n'otamugamba nopo n'ogamba kantu metofa tofa bwatuka iye ayogerera bibye era nze nange munange tofa ne bajja n'ayogerera bita ngamba nti kozi kwani nti nze tofa ani akutumye gwogambye nti bita aga tofa gwe owulira otya singa mbeera owuwo nti simulira bubi n'akamusinga nga kugamba tofa bita muveeko tweyongereyo Mekuba mwogo, umeketa. Meketa kaya chikwani ite, ate tulia chino chinera ligiriza vantu kugama chivanani. Unawa mekete do mwogo mwuramba, ate kama mtambu, wasigade yochi. Meketa kaka tono tono, to suka. Katisenga, mubintu hebi vetufa. Waluwe mbeira wejira, netubikoze sa mwobadoze, ate nevita mabantu, mbeira na kukwano. Omuntu nava kukubeira kwa rari, ate na haita obisi. Nega obado cha ugira kuyitiriza nosoka kubachara abamazaka akayitiride ne waliona abami era seka abayitiriza amanyi ngo musajja amazima gaka tonda tagwa ngatagwa ngabera kusalutize paka amazima gaka tondo mukazi natuka ne sada agamba amazima to munzi onzita ata chintu chiva mukubera anti cha mukwanu ne chifuka cha kutulugunya ne chiva muchinzo kufuka echo kuta kumufira ko anti ekiragala kikiri kiti ekiragala kyamuleetedde okukola ki kati awo mukwano tomu wange sigenda kunyumirwa kitukola sijja kunyumirwa ogenda kuntama ng'oyitiridde kubanga nja kuva mu nze nali mmanyi ebyo ebyakafubu tuko ebyokutwala ebbanga ye mwagala ate akafubu tuko kaawule akafubu tuko yeno omuntu okujja nangwira mu bizinizi okutanyuma naye njagala ontwale mpola tunyumirwa ekintu kino nawe okoweko omusajja obeba biwedde bibe omulemu ate bukuddaabirizeeko gwe maneme kufiirwa budde bwange bwe natende kwa senga okuba nti tulo okuddaabiriza kumana okuddaabirize ate tuddemu akazanyo era kakwajje buto ogwo gwe muzanyo ogunyuma naye bino ebyokuntwala mu fuwirizo anti ekiragala kikola anti n'ekiragala byeyo naye nkugamba munnange omwana ow'obulenzi gw'omwana ow'obuwala kono n'abaana ab'obuwala batukozesa ojja kwesanga nti si gwe gwe mbadde naye mbadde na kiragala nga ne mu ddakiika emu oba bbiri nga tumaliriza omuzannyo bayinza n'okubuuza nti ono omumanyi munne uganda kijja kunyuma nnyo tolina ky'ogenda kujjukira naye kiba kirungi n'olya
ekintu nga woligwe nga nawo obwomibwa n'otuula awantu booti n'ogamba ng'otuusa ekyannamukaka n'ogamba nti bannange nga lyempambire nze gwolaba nalya okumanya nalya ne kusooya kati bwe nkirowoozaako bulowooza akatumyo kanzika amvuga muspeedi kati ngenda kusembya ebintu birowooza byebikuze kati olinako bibiri byensembeza ebbakuli erwaza singa omusajja aka ebbakuli mbu erwaza emimi obuyonjo bwebbakuli eyo abakyala tweyonje ebbakuli ejja kulwaliza ddala gwe omwami omumiro omumiro n'emimwa ice cream abasajja bayiga okweyonja oza abakyala tubasaba bayonje ebbakuli zaabwe abaami switi wakatyo awoza kimu kaswiti tekitoka kombyeko okandekedde kayonje kayonje ogenda n'otuuka kuli kwe gange nga emmembe yagegedde ng'owoza kimu kyamaanyi kwekatakira biragala okanda amaanyi naye nga gwe tumanyi nti wano omuntu ye yagegera obulwadde buli obwo wayisaako bisituzi ne tukulukuta ate oyo ebitali balogotsaa mukama akome mbadde ne omuzaala nasooka Brenda naye tutera okusembyayo akatale keka nga keka amasuka gaffe amalungi ennyo aga cotton webalesenga bantu kufaayo sisobola kutafaayo mbaagaliza kubanga buli lwasiga obulungi ozuukuka oli bulungi ozuukuka oli musanyufu ozuukuka onyirira ate era osiiba oli musanyufu kati awo okuzikirira noti 7728 6 n'esuuka ezo ate nga mwe mikwano gyange abakala okumanya ebisingawo oba olina ensonga yeyekyama ebikwatagana n'ensonga za ssenga nabagala okutuuzibwa okumbe buyuga kyebyo byonna bakubekweyo naye temweyayika ati nno bagenda kugamba okusasula essente zibeere mu nyingi nyo naye nda kabeera kasente katonotobyakuteesa mukama kume nze kakos ono ye muzaana nasooka kulenda ssenga waffe omubwati kwebala nnyo mwebagendera okutukubira.